Oli kutawira radio Tawira TV Johnson Sengende yabasubiza okubeera nga mbatuusaako programu ezikwatagana wano mu UAE era nga bulijjo program People and Places mbaleetedde musajja wammwe muganda wammwe omukulembeze wammwe wano mu kibuga ekya Abu Dhabi mu United Arab Emirates okubannyonnyolako naddala mmwe abali e Uganda nammwe abali wano oba oliawo mwandyetaze information eno okugimanya nti wano mu UAE biki bye twandyesaanye okumanya nga tulimu oba oliawo nga tetunnaba kutuukamu oba nga tugenda kujja. Muganda wange nsaba oyanjulire abantu bano bakutegeere. Muganda wange webale nnyo okunkyaza amanya n'eddoboozi team consultant nga bulijjo publicity wammwe wano mu Abu Dhabi. Nsanyusa okulaba nti ntuusa akawungezi kairo nga twogera ku nsonga ezigenda mu maaso. Tugenda kwogera ku bintu ebitonotono wano mu UAE, ebintu tips ezimu naddala gwe ajja wano mu UAE ng'oli Uganda biki by'osaana okumanya oleme kujja ate ogwe mu buzi ogambe singa namanya singa nakola wenti oba oliawo tekyandibaddewo. Era muganda wange ngenda kubeera kuba yo publicity kitegeeza mawulire yatubuulya biki ebyetaagisa ebi wano mu UAE ate nammwe abali Uganda musobola okubeera nga mubitegeera. Johnson Sengendo nga nze nzo olwaleero okubanjulira program eno People and Places. Kati muganda wange njagala onnyonnyole omuntu waffe ali e Uganda n'omuntu waffe ali ku Tawira TV awuliriza omuntu ng'ajja okuva e Uganda biki ebyetaagisa naddala nga kyali Uganda byalina okumanya. Ssebo webale nnyo bali ddala nga sinna kutandika ku nsonga eyo kansooke nnyonnyola abantu team consultant kijja kitya. Essebo team consultant amanya matuufu Timothy ndi consultant mu bintu bya IT. Yes. Ndi musajja mumanyirivu mu bintu bya information technology era omundi consultant mulamba mu nsonga ngezo. Kakati nga bombuza ku nsonga y'abaganda baffe abakyali wabweru wa UAE nga bajja muno obuzibu biki bayinza okusanga na biki kye balina okuba nga bagobererako okulaba nga bazzeemu. Ekisookera ddala ekintu kimu kye balina okumanya nti bw'ojja wano ekigambo ekisinga obukulu bwe bwerufu mu bintu byonna by'obeera okola kubanga wo wano zikamera nnyingi eziba zitambula yonna mwa ebibuga byaffe byonna ebya Dubai, Sharjah, Abu Dhabi kamera zikola era bw'oba oleese emize okuva e Uganda ez'okukwata mu bintu by'abantu ng'obeeta wano oyinza okwekanga nga omalidde wala. So byebyo mukana omukulu nga bw'abannyonnyodde okwawukanako ensi zino zaawukana ne tekinologi agenda ayawukanamu ali e Uganda n'ali wano. Kakati twagala okubeera programu eno eriwo People and Places ebintu ebifo gye tubeera byawukana naye eyo gye tubeera gye tuwangalya twagala tutegeeza abantu abandyagadde okujja okutwegattako naddala wano mu UAE muleme kugwa mu butego obw'enjawulo okugeza nga bwannyonnyoddeko kya kamera. Kamera wano oyinza okulaba nga okola ekintu ng'olaba tewali akulaba naye wabeerawo amonitaringa kamera buli wamu. Nze lumu natambulako nagenda ku kifo bakiyita Madinat Zaid Shopping Center. Nga bw'omanye Uganda buyinza okulekawo ekintu kyodduka oddeyo munda nendekako ensawo yange wabweru nali nina byenguze nengirekako wabweru just 5 minutes nenyingira munda nali nakyenjagala okugolayo ekirala naye ng'ensawo yali ezitowa nengirekako ku madaala naye mu ddakiika 5 baali abasirikale batuusewo okubuuza biki ebiri mu nsawo muno alesewo tulabye eddakiika nga 5 nga takola ki tajjaawo bintu bye alazeewa nasanga abasirikale batuuseewo. So kitegeeza security ya wano eri so tight era tubasa mwenna abajja wano mu UAE mwegendereze emize emibi gye mulina. Njagala twogere ku kigambo kya climate oba embeera y'obudde ya wano bannayuganda abajja wano wandi kibagambyeko oti ekigambo ekyo ekyembeera z'obudde. Embeera y'obudde ya wano yo ekyukakyuka mu biseera ebimu omusana gwaka nga mungi ate ebiseera ebimu obunyogovu ne bujja naddala ng'ebiseera bya December, January, February obunyogovu bubeerawo naye ekitundu ekisinga obunene kya musana. Omusana gutandikira ddala okuva mwezi gw'okutaano paka mwezi ogw'omwenda awo omusana gubeera mungi nnyo ddala. So nandisuubidde nti baganda bange mwenna abajja nga muzze okwagala nti mumunonyane ekyokulya olina okujja ng'omanyi nti embeera y'obudde olina okuba nga ogigumira buli wamu. Nabwe ekyo waliwo muganda ng'omu eyazze wano okuva mu bitundu ebya Uganda eyo emmanga eyo yatuuse wano naye yatuwadde enseko. Yabadde atya? Yatuwadde enseko. Atya?
yafunye omulimu bulungi nnyo ng'atuuse wano ng'ateddemu ssente ze tiketi visa atuuse wano bamuwadde omulimu naye bwe yatuuse bamuwa n'agamba nedda nze banzizeeyo ewaffe nabamubuuza kiki ensonga gye yawadde ensonga nti omusana mungi ate n'ebyokulya birimu kamulali mungi kale embeera ng'eyo nosanga nti waliwo abantu abamu abajja ndowooza nakigendererwa nti jasindala kutambulamu naye nga togenderedde kugamba nti ogenda kunoonya ssente baganda bange mwenna abali eyo abagenda okujja wano ekyebugaa kintu kimu nti bw'oba ogenze bulyambwa kyosangayo kyokola ki kyolya kubanga olw'ensonga nti oba ogenze onoonye ssente so naye bw'obanga omanyi nti ogenda kuleeta ekyejo ky'okuva eyo yonna gy'oli nti nze mbale neebaka mu nnyumba ya gundi ya bwaguuga bwe buti nti eri njagala kubeera mu kifo kigazi bwe kiti ojja kwekanga nga tolina kyofufinyemu. Kati njagala twogere ku bigambo by'entambula. Entambula mulimu amateeka agafuga entambula ez'enjawulo. Munnayuganda ajja wano mu bigambo by'entambula waliwo baasi, waliwo kaabu, waliwo traini. Entambula ezo nyonyola ku muntu alemeggwa mu buzibu n'ebitaala we babuulireko. Baganda bange mwenna abajja nsuubira nti abajja wano mwenna mubeera nti temulina layisinsi ekukkiriza kubeera ng'ovuga wano ebidduka. Abasinga okujja wano babaasi na metro na kaabu. Naye ku makubo gaffe tulinako ebitaala oba ebitaala ebyo ebirinamu ab'ebigere we bayita traffic lights ezo muzeegendereze nnyo naddala abatambula kubanga si bw'ojja kusanga nga emmotoka ziteganya okutambula ng'oyitewo mangu nnyo misinde olw'okubanga bw'osanga ebitaala ekyo kuliko ekya red ne green bw'osanga kyaka red stoppinga gwe webigere togamba nti olw'okuba nti tewaliyo n'emu ejjanza epitawo buyisi ngende bajja kukuba fayini ey'amaanyi kubanga fayini yawebigere okukulosinga nga si gwagenda eri diramu 2 emitwalo 2 okukulosinga obukulosinza ekita egundi ekitala ekya red gwe webigere emitwalo 2 so n'olw'ensonga eyo bw'oba ng'ozze wano manya nti ogenda kugondera amateeka g'ogenda okusangawo so toleeta mputtuuyo osale busazi ojja kufunamu obuzibu. Kati twogere ku wa baasi tulaba waliwo abatambula nga batambulira mu baasi ez'abantu bonna oba public buses babeera ne cards ekyo twogerako oti abayingira mu baasi awo singa oyingira nga tolina card tokoze otya kiba kitya bakikola nga buli bus stop bateekawo ekyuma kyoterako ssente ku kaadi yo in case nga kaadi yo eba ng'eweddeko ssente oli waddemu okuteekako ssente ku stage wonna gy'otuuseeko si gamba muganda wange nti olinnye baasi nga tolinaako ssente ku kaadi ogwo musango kubanga bw'otuuka mu baasi munda olina okutaagingako ku kyuma ekibeera ku mulyango bw'oteekako kaadi yo ekuwerokaminga nti tuwebale kujja so ne oba ng'ovaamu era oddamu n'oteekako nereko ekukyajinga naye kyotakola kwe kutuula obutuuzi mu baasi nga totaaginzeeko kaadi yo bw'otateekako kaadi yo manya nti bano bainspekita abajja batambulira mu baasi kyansi eyinza okujja obubi n'akusanga ng'oli mu baasi tewataddeko kaadi yo ku kyuma n'akukwata na omusango gwakuteekako akukuba diramu 2 era gye emitwalo 2 ge Uganda so kati muganda wange yenna yajja wano nti ozze nnoonya mulimu ebizibu byoba oguddemu olumu kati byebyo otandikidde mabanja ga fayini ezo twandizeewaze okubeera obulungi. Tugende ku nsonga endala tuli ku bantu abajja oluusi nga tazze na mulimu ajjidde ku visit visa ate oli najja nga azze afunye omulimu abantu abo bakompealingako ti era amagezi golina obbawa abo abajjidde ku visit visa na bano abazze nga bafunye omulimu. Webale nnyo bwana Sengendo ekintu ekyo kiri mu mbeera bweti tulina baganda baffe abali wa Uganda njogera ku kuba Uganda nga bajja wano nnoonya emirimu nandiwadde amagezi nti bw'oba okyali Uganda ng'osazeewo kujja nti onoonye omulimu ono visit visa jangu ng'omanyi bwe banoonyaamu emirimu kubanga ekyo gwe mulimu ogusinga obukulu ennyo okujja wano bw'oba ng'ozze wano nga tomanyi bwe banoonyaamu mulimu kijja kubeerera kizibu nnyo okufuna omulimu
embeera ezinoonyamu omulimu za bika bya njawulo. Bw'ojja wano bw'otuuka wano abasinga abagira ku visit visa bajja n'ebipapula nga tebiri verified from your campuses oba gye wasomera oba luddawa. So kiba ky'okwetaagisa okujja n'empapula nga ziri certified okuva ku Ministry of Education, ku Ministry of Foreign Affairs ne ku embassy ya UAE bw'oba ng'ojja wano kubaako stamp ezo ne stickers ezo. So bw'ojja wano ng'onoonya manya nti oli well equipped with those documents. Ebyo ebikuyamba okubeera nti ojja kubeera nga ofuna omulimu naddala ogw'amaanyi. Okuggyako emirimu bino emitonotono egya wansi abantu bajja kuba nga tebajja kufaako ku byakusomako byaki, bajja kugenda bugenzi ogende naye nga ssente z'oba ojja okufuna zijja kubeera ssente entono. Mu mbeera ng'eyo nja kugamba baganda bange nti emirimu egisinga okunoonyezebwako giri online. Bw'otuuka wano manye bakozesaamu intaneti, ogende ku websites onoonyezeeko emirimu. Kampani zonna ezisinga ziteteeka ebintu byazo ku websites zaabwe. So nandisuubidde nti baganda bange mwenna abajja wano mulina smartphones zibayambako okubeera nga munoonyezaako ki emirimu. Naye bw'ojja wano nga tolina simu, tolina mbeera bw'ekyo, ojja kwekanga nga ofunye obuzibu okubeera nti onoonyezaamu omulimu. Mu mbeera nga bw'etyo ojja kwekanga nga ogudde mu bafere. Abantu abajja okujja wano bakolimbe nti nze nina omulimu, leeta ssente bwe ziti, wekanga ate nga akubbye oba ojja kuba nga tutalina kyofunyeemu. Njagala era ku nsonga eyo ku y'abafere, tulabye embeera nnyingi nnyo nga bannayuganda oluusi babba bannayuganda bannaabwe n'amugamba nti ngenda kufunira omulimu, n'amukolera ku buli kimu n'amuleeta. Olutuuka e Dubai nti otuuse e Dubai ku airport n'essimu ye n'agijjako. Abantu abo boogerako otya? Abo bangi nnyo ababbye bannayuganda bwe batyo mu mbeera nga bwetyo. Naye nze kye ŋŋamba ku bannayuganda bonna twafuna omukisa ne tufuna Tawera TV, Tawera Radio nti esobodde nnyo okubeera ng'eranga obukulembeze bwa AUU wano mu Abu Dhabi naddala, kubanga wano tulinawo leadership ezitutwala, tulinawo bachairman baffe, tulinawo aba publicity department namba eri awo, tulinawo abantu ab'enjawulo. Nandisuubidde nti munnayuganda yenna ng'oveeyo manya muntu ki akuteekamu ekyokujja eno, kubanga abasinga bangi kuliko abafere, kuliko n'abantu babalamu. So mu mbeera ng'eyo nze ŋŋamba munnayuganda ajja wano, ŋŋamba munnayuganda yenna ajja wano. Totuuka wano olina kugamba nti yalina ssente tete mu kino ekintu nga tumaze kwebuuza. Bw'otuuka mu kintu weebuuzeeko, wano awantu wenzize waliwo abatwalawo bakama bange bwe mba nga ntuuse wano omuntu ono bw'ati aŋŋamba kukumuwa ssente abeere nga nnyamba mu kintu kino, bamumanyi wano. Awo ojja kubeera ng'oyambiddwako okubeera nga tokoze eki, tobbiddwa. Kubanga bw'otuuka wano tulinawo emesi 7. Emeti yonna gy'otuukiramu erimu abantu abatwalayo. Bw'otuukira mu Abu Dhabi gye bali, bw'otuukira mu Dubai gye bali, Sharjah bonna mu Obuwalabu bonna abantu abo gye bali ab'enjawulo. Kituufu. Twagala okwebaza muganda wange Temu Consultant ng'oye munnamawulire wano mu kibuga ekya Abu Dhabi, capital city ya United Arab Emirates. Naye nga okubategeezaako obukulembeze obuliwo, tulina omukulembeze akulira bannayuganda bonna mu UAE bamuyita Bastu Nsubuga. Ate tulina n'omukulembeze akulira bannayuganda aba Dubai bamuyita Ndugwa Mustafa. Ate tulina omukulembeze akulira ab'e Sharjah bamuyita Ismail Kamoga. Tulina owa Ain bamuyita Mukulu Mutajjaz. Tulina n'owa Abu Dhabi bamuyita Mukulu Ismail Sebugwawo. Kati owa Sharjah atwaliramu ne Emirates zisigadde wali Ajimani. Kale tubasaba bw'obeera ojja consulting akobuuze omuntu ono mumumanyi aleme kubba nga tetulinayo tumunoonyeza. Twagala okubeebaza tumulemu katono ate tukomewo nga tumaliza puroguramu ey'olunaku luno olwaleero. By the names of Albert Gafayo, Managing Director, Speed Express Group of Companies. I'm inviting all Ugandans in UAE for the convention that will start on 16th of October to 16th to 18th of October. Speed Express, we will be there, and we will be having, please come and visit our stall. We will be there.
The services that we offer are visas, tickets, and also tour packages. We appreciate for all those ones who have been coming to us for our services, and those people, we encourage the people that have not been using our services, please endeavor to use our service. We also open accounts, bank accounts for Ugandans in UAE. We also give loans to Ugandans so that they can buy land or they can finish their houses back home in Uganda. We appreciate for those people who are always coming, and we encourage everyone to come in the event. This event is organized by the Ugandans Association in UAE in collaboration with the Ugandan Embassy. Please don't miss this event. We will be there. Use our fast, affordable, and reliable service. Thank you so much. We also appreciate the Tawila Radio and Tawila TV for the services they provide. Thank you so much. Tubakulisawo mu luwummula otonotono, njagala kubajjukiza nti olunaku olwaleero tuli mu program People and Places wano ku Tawira Radio, Tawira TV, era ng'olunaku olwaleero nkyaziza publicity wa bannayuganda mu kibuga ekya Abu Dhabi obayita team consultant, era nga tuli mu kwogeramu akatonotono okubategeeza mu bannayuganda abajja eno mu UAE, oba oli awo nammwe abali wano okumanya biki bye mulina okumanya nga muli wano mu UAE. Njagala muganda wange oyogere ku kigambo kya embassy. Waliwo obukulembeze bukwatagana ne embassy, but munnayuganda buvunanyizibwa bwa munnayuganda ki? Munnayuganda alina okugenda ku embassy oba yo embassy eyambirawo munnayuganda no mu UAE? Obala nnyo ssebo bwana Sengendo. Buvunanyizibwa bwa munnayuganda yenna azze wano mu UAE okubeera ng'okwatagana ne embassy yo. Na bwe kityo ku embassy tulinayo forms eziriyo ezirina okuba nga zijjuzibwa bannayuganda mwenna ababeera bazze wano mu Buwarabu. So era nkubiriza abaganda bange mwenna abali eyo nti oba otuuse mu UAE manya nti weewandiisa bakumanye nti nno okola ki muuli mu ggwanga. Ne woba oli ku visit visa, ne woba ng'ozze na kampani oba ng'ozze na ki kyonna, jangu embassy ekutegeere nti wooli. Embassy banga tekutegedde we reporting bakulembeze bo mu community yo gy'olimu. Community erimu ba leaders. Genda yo bagamezi bannange mwendi ndiye mupya bw'oba nga bamenayo ekintu kyonna kyonna amorede tutulinawo sports. So oyinza okubeera ng'ozze wano naye ng'obadde ne talent yo ng'ojja bakidde okuva mu ggwanga Uganda, naye bw'ojja n'omanya nti nno wano waliwo community y'amaanyi bannange tukwatagana na ffenna, ojja kwekanga ng'ojjayo talent yo kubanga tulinawo ebintu eby'enjawulo ebitugatta. Tulinamu emipiira, music atambula, bano bakola ki, era ogezina okwekisanga ng'omwana ate wajja kukunoonya mulimu ate n'omaliriza ate ng'ovumbudde talent yo mu bintu eby'enjawulo. Tuyanza nnyo ndowooza banne muwulidde mwonna abava e Uganda mulina n'okumanya embassy eruddawo. Embassy eri mu Abu Dhabi. Embassy ya Uganda eri mu Abu Dhabi, the capital city of United Arab Emirates. So mujje mwewandiise embassy bategere obeera ofunye buzibu oyanguyibwa okubeera nga basobola okutracinga wooli oluusi oba oli awo n'okuyamba. Naye tugenda kubeera nga ate tufunayo ku bannayuganda abamu abazze okunoonya ku mirimu batubuuleko ku experience yaabwe ne kamale okusibula omukulu ono. Ate mu studio ndabe nga kyazaayo omukyala omu agenda okuba nga ayogerako ku kigambo kya bwalabye UAE. Kati muganda wange njagala osembeyo obubaka bwo obw'enjawulo obuwumbawumba ku nsonga eno, kuba program tujja kubeera nga tugireeta buli kiseera okwejjukanya abantu. Tujja kwogera ku bigambo by'enguudo, location, emirimu egy'enjawulo gye bakola abantu ab'enjawulo. Naye nga tonakumaliza mbadde nsaba omentioningayo mirimu ki bannayuganda gye batera ennyo okufuna wano mu UAE. Obala nnyo ssebo, emirimu egisinga okwetanira ennyo bannayuganda wano mulimu omulimu gw'obwa driving cab. Naye gwe munnayuganda ali eyo ng'ojjira ku visit visa ng'omanyi nti ogenda tuka wano ovuge weerimba, wabula kukwatagana ne kampani eri mu ggwanga lyo weewandiise, kubanga kampani eyo ye balina obuvunaanyizibwa nga agent okubeera ng'erikulutinga ba drivers. Omulimu gw'obwa driving wano mu kampani bw'oba nga weeresebwamu wano togenda kufunawo chance eyo. Chance eyo eri mu zi companies ez'enjawulo okuva mu ggwanga. Waliwo omulimu emirimu emirala nga housekeeping, yo weeri era bw'oba nga aweerese wano you can get it. Housekeeping, emirimu egy'enjawulo mingi
construction work wegiri security wegiri cleaning tulinawo emirimu gy'abasecurity receptionist waitress wano gwe ate omuntu azze nga oli waitress ng'olinamu experience y'eggwanga lyo ate obeera w'amaanyi nnyo kubanga wano waitress beetaagisa abantu abatataddeyo fomu zaabwe ku website oteekayo ku website ku company ez'enjawulo ez'amaanyi naddala z'owoteeri ezo obeera ne chance y'amaanyi nnyo emirimu mingi nga weera bw'omanyi nti world yonna emirimu gye gimu ebintu by'ogenda okusanga wano ate this is the first class country ebeeramu ebintu bingi nti ojja kusanga kati mu gas right now beetaaga abantu ab'enjawulo gwe nennaali eyo oba oli doctor oba oli engineer nja kusaba kintu kimu saagala ove mu ggwanga lyaffe kubanga tubeetaaga bayinginiya tubeetaaga babadokita tubeetaaga e Uganda so temuvaayo mujje naate tubeetaaga okutavaayo yingine ajja kubeera e Uganda ng'afuna obukadde 2 abeere ng'ajja wano ng'afuna obukadde 13 omuntu oyo obeera tomukotogedde sijja mukotogera lwa nsonga kyeka ndowooza awo kiba kyetagisa kukyusaamu ku bukulembeze naye katulinde tulabe ekijja mu maaso awo tujja kuba nga tubagamba bannayuganda oba muveeyo oba temuvaayo so n'olwensonga etuweemu omwaka gumu tulabe enjawulo eneebeerawo tujja kuba nga tubabuulira. Kati muganda wange nsaba osiibule abatuwuliriza oba oli awo tumireyo ne ku bantu. Baganda bange mwenna mbeebaza okubeera nti tukwataganya kimu kusingira ddala nja kwebaza nnyo community ya Abu Dhabi esobodde okubeera nti tulinga famire tuli kimu wano mirimu egy'enjawulo tukolagana era nga bwanasengendo ono owatawira publicity munnange sebo webale nnyo omulimu gw'okola omulimu ogwo gw'amaanyi nnyo nja kutumira ku bakulembeze baffe ab'omu Dubai bahaji mwebale nnyo tubeebaza okubeera nti you show the way nungi nnyo era ebintu byammwe tubyagala nja kutumira ku famire yange Uganda mu Rwanda nti mbaagala nnyo mbaagalira ddala namwenna mikwano gyange mwenna ebitundu ebyenjawulo beebaza nnyo mwebalire ddala okubeera nga tukwatagana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Kale nga tumaliza programu y'olunaku olwaleero era ngenda kubeera nga ate funayo omugenyi omu mu dakiika zino ezisigaddewo ajje ababuulireko ku experience gyafunye wano mu UAE ngazze okunoonya emirimu naye nga twagala okwebaza obukiiko obw'enjawulo bwenna wano mu UAE obubaddewo okulaba nga bukumaakuma bannayuganda abafunye ebizibu n'abo abatuuse ku birungi okulaba nga ebintu byonna bitambula bulungi naye n'okubajjukiza ennyo convention y'omwaka guno egenda kubeerawo mu October w'omwaka guno kale tukunga mwenna bannayuganda abaagala okwetaba mu bigambo by'obusuubuzi okusuubula wano mu UAE okutwala e Uganda ate ne Uganda okuleeta wano convention eyo mube tugenda kubanga tubawa update season na era nga mukulu Ndugwa Mustafa chairperson wa convention eyo naye nga awangale mu kibuga ekya Dubai ate nga ne mukulu Ismail Kamoga ngoye wo marketing kaye kandabe ku mukyalo ono ababuuliyeko katono biki byalabye wano mu UAE. Akakati omukyala wono amaze okuyingira mu studio wano agenda kuba nga ababuulira ku nyawo amanyago gwani nyanzanya mukulu Sengendo amanya bamutaluka ya Ahmed nga de Uganda naye ng'essaawa eno mbeesinze wano Abu Dhabi mbeebaza nnyo olwa hospitality gye mutuwadde bambi badde nnungi team consultant big up wow. Bambi kyenjagala okugamba bannayuganda bannange abakyaliyo naye nga muli wiringi okujja eno okunoonya emirimu nga mumanyi ensi yaffe bw'oba ozze eno kyenjagala okukusaba kimu nga tonna bagenda mu maaso mukulu Lukiya madamu Lukiya wajja ddi omaze muno nakajja almost 1 week UAE ogisanze oti? UAE nina engeri gye ngisanzemu. The weather is so different yanjawulo okusinziira ku ffe twamanyire eri tugenza ove waffe enkuba etonnya kyokka wano omusala gwako okufa obufi otambulako ka distance wonna wali oyagala kwebaako oyagala nywa amazzi ate si byangu anyway naye olina okubeera n'obugumiikiriza kasita obanga omanyi kyokola kikyoyagala ebyokulya abamu tuvenye waffe tumanyi nakamulali tetumanyi byakulya byeno tebitegeerekeka test ziba zanjawulo naye bwe tujja wano tulina okusooka ne tuyiga embeera ate ekirungi tusangamu ne bannayuganda bannaffe ne basobola otubuulira gyetusobola okukwasaganya. Sofa ebyokunoonya emirimu otuuseewa? Ebyokunoonya emirimu nyinza obyogerako ensonga nga bbiri. Ekisooka olina okubeera ne unit
naye tujja wano ne tusanga bannayuganda bannaffe abamu nga oba nkugambe nga tebaagaliza nga balina emitima emigumu ng'omugamba lesederiska wookini biki akeekukulira nga ye naye nga tamanyi nti nno gw'okyasobola okugenda n'ofuna chance ate naye tomanya oyinza tegofuna n'omuyamba tubeere nga tulina unity ffe bannayuganda bw'oba ovuddeyo ewammwe kyannamukaaka ng'omanyi omutima gw'omubi beerayo tojja nkwegayiridde eno we tujja wano mu nsi zino tufuuka baaluganda tetulina kukola kikweyawulamu ne bw'osanga munnayuganda muno mubuuze tambulo eyo gye tutambulira ojja kulaba ng'ofunya omulimu mu speed okujja ku mulimu kigogo gwoyagala ofune omulimu gwenjagala gwe nandyagadde nfune kale tuve ewaka nga twasomera emirimu naye unfortunately olumu tetuzze nampapula zaffe nekitubeera kizibu naye nze kyenyinza okugamba bannayuganda banange nti bw'oba ozze wano omulimu gwonna gwofunye so long as you're being paid soko obeere n'ogwo okusecuringa visa yo kati nga gufa babajjidde ku visit visa osooka otandike n'ogwo omutini gw'oyina then olabe engeri gye kiddako so nga nze nandyagadde ofuna omulimu nga waitress like receptionist naye bwekiba kigamba I can try any other. Okay. Kale madamu Rukia nsaba otumire ku bantu bo abali Uganda bategere nti watuuka bulungi. Wow, neyaza for this opportunity ntumira mami wange omulungi chala nasa ku Madina tata wange Sibiba Muhammad nga babesinga eyo mchalo nakasike luwero omwana wange omuwati enjeshana mutumiddeko netumira n'omwami wange ali muno sijja mwogera for security purposes ali muno aze mulondoola baagala nnyo netumira n'ekoligo wange gwe najja naye I wish you all the best nabo bonna abanoonya babitanda busoke great plus all Ugandans in UAE I love you all. Osigadde amanyani Nkaya banaye mumuulidde yazze wano kunoonya mirimu era tumusabira tugenda bannayuganda nga ffenna awamu tufe okulanga bannayuganda abazze wano tubayambe era tukubiza bannayuganda abali muno oli wajja nga azze muyambe ate leka mubba bubbi ekintu kigula ddiramu 2 omugala kigula ddiramu 3 kubajjukira sente za wano bobeera wakajja muno batozimanyi bulungi bwewulira ddiramu 10 gwe mutwalo gwe Uganda diramu emu lwe 10 katonza gamba payo diramu awa 5 ye ulianga obusente obutono diramu 5 so mitwale emeka mitwale 5 kale mwabajja muisoke mumanyi ne sente value ya wano sente ziba nyingi nyo olusintu zitwala nti ntono nyabo webali nyo bali ddala okukiriza okujja okwogerako eri abantu baffe abawuliza abaffe era na abawuliza abatawira radio Tawira TV mwekumye ku Tawira radio Tawira TV era bagenyi banjiko ngenda kuleta n'omugenyi omulala omuyeka ababuuzeeko era ababuli ku experience ye yasanze wano mu UAE yanjura amanya go gwana amanya gange bampita amanya ndi musajja muganda amanya Lubega Victor nange ndi musanyufu nnyo okusikyalako wano ku Tawira TV Tawira radio era ina achievement yamanyi mukama wange era nsanyuse nnyo esewo muno mu UAE omazemu bbanga ki mu UAE maximum olendoza mazemu emyaka 2 tata emyaka 2 esewo onoonya mulimu wagufuna oba tonaba najja already ng'olwedde omulimu nguyina era nkola tata era okola esewo UAE ogisanze otya UAE kugamba UAE sigirabyemu buzibu bw'amaanyi naye obuzibu obusinga bwensinza okulaba mu UAE mbeera ya budde embeera y'obudde okusinziira ku mbeera y'eka kubanga mukulu Tawira tumanyi ffenna tuva wamu kusinziira embeera y'obudde ewaffe nti obudde bwaffe bukyuka naye tebukyuka nnyo nga bwa wano nti bano balina embeera y'obudde ey'omusana n'embeera y'obudde ey'empewo kwegamba engeri embeera y'obudde bwekyukamu ngeri ffe tutagimanyiira kituleetera nnyo obuzibu bw'amaanyi tulwala kwegamba kituyisiza bubi ddala bubi nnyo muganda wange ebyokulya obyogerako oti ebya UAE ebyokulya bya UAE kamulali oyo kamulali temwefumbira kwegamba nkuwamu experience mu nti bwe nali nakatuuka wano twagenda netuukira mu basajja abapakistani abo nga batufumbira emmere naye emmere nga ya tabbu nga batekamu kamulali ai la haula la quwata illa billah matooke lumonde muceere taata enva nkoko kyekinsanyusa kyokka kubanga eka enkoko okugiryako kyali kya tabbu enkoko nyingi nnyo enkoko yo kwegamba byebijanjalo nkutidde byebijanjalo mukulu Tawira ekyawano nti enkoko yo tugiriridde ddala era ekyo kinsanyusa nnyo iwano naye ng'ekizibu kamulali oyo bubaka ki bw'oyinza okuwa munnayuganda
ategeka okujja mpozi gwagira ku visit visa oba wajja omulimu najira ku employment wajja ku employment najira mu company kakati bubaka ki bwoyinza okuwa omuntu ali Uganda nga ayagala kujja wano kakati obanga ajide ku visit visa oba azze nga alina omulimu biki by'olina omugamba yamanyi kakati mukama wange obubaka bwennyinza okuwa nti kwegamba kujja nga weetegese nga kyojja okyagala ate ng'oli mumalirivu okumira buli mbeera yonna mbuuza mu ekyo ntegeeza ki kubanga mulimu embeera gy'olina okugumira nti olina okujja ng'omanyi kyoyagala bw'omanya nti kyoyagala n'ogamba kati nzize wano wendi tewali maama tewali taata nina kujja kukola oba okitegeera n'ekirala nti kwegamba embeera eya UAE okubeeramu tobanga aliwa ewaka nti ojja kulwala gundi akuyambe gundi akole ki olina kumanya nti oli ku bubwo ku kigambo ekyentambula okyogerako otya ekigambo ekyentambula transport entambula omuntu agendako wano agendako wa entambula eyimiridde etya kakati ekintu kyentambula obuzibu obulimuko nti entambula nnungi naye obuzibu etusinga okusanga nti ebifo ebimu tuba tetubimanyi nti omuntu ayinza okugamba nsanga mu kitundu bwekiti naye ngaebitundu byonna ogenda obituuka nga bifaanagana ogamba n'obeera mu kibuga nga wunze n'ogwa mu kintu n'owunga oba okitegeera naye ngaentambula nnungi nnyo kubanga ofuna baasi ebisale bya layisi. Tufunyeyo omugenyi omulala wano omu ku bajja wano okunoonya emirimu kubanga okunoonya emirimu tulina engeri eziwerako abantu gye bajja okunoonya emirimu. Abamu bajjira ku visit visa, abalala bajja nga bazze kukyalira abantu baabwe, ate abalala oluusi bajja nga bavuye ddala e Uganda nga balina emirimu. Kakati omukyalo ono gwekyazizza wano olwaleero era azze wano mu studio kubako ng'ayogerako experience gy'asanze wano ng'azze okunoonya emirimu. Nyabo oyanjula amanya go gwani? Amanya Bantana Musoke Goreti. Ojja kwongerako ku ddoboozi katono? Amanya Bantana Musoke Goreti. Muno mu UAE omazeemu bbanga ki oba wajja ddi? UAE nakamalamu only 1 week. 1 week. Experience ye lyetya UAE ogirisanze otya? UAE nga kale ndabula kuba naffe abajja wiiki gye mmazeewo embeera yo olina okujja ng'oli mumalirivu oba omusana we guba gwaka naddala ffe abajjidde ku visit visa olina okuba nga oli mumalirivu nti kyoyagala okyagala olina okufaayo nnyo n'otekayo omutima okunoonya omulimu kuba visit visa si byangu kuba oyinza okujja nga olina omulimu gw'oyagala naye n'otagusanga nayo embeera yonna ebaawo in case nga bakuwadde omulimu omulala nga guli gugaali okyayinza okugukola olw'ensonga kasaguba nga kukuwa akasente akalungi. Kakati njagala nkubuuzeeko watuuka muno wajja ng'olina gw'omanyi oba wajja ng'oze okutandika butandisi anywhere? Najja nga nnyina gwe mmanyi naye si byangu kuba experience gye baagala ebeera ya myaka mingi ate ng'oluusi gwe tonnagituusa naye we guba nga gugaanye osobola okugezaako ekirala. Kati okusinziira bbanga ly'omazeemu method ki z'okozesa okunoonya emirimu zewakagezaako? Z'okozesa okunoonya emirimu nga ggwe z'okozesa kati? Zenkozesa olina okunoonya ku online ekirala olina okufaayo nnyo okwogera ne banno kugamba ebintu byakwatagana n'oyogera ne banno kuba tosobola ginoonya kuba tomanyi weegiri naye munna ayinza omumanya nti eri waliyo ku mulimu nagamba agezaako kweno link noonyezaako wano naye n'ekikulu kya byonna online kyesinga obukulu. Tumirako ku bantu bo? Ntumirako ku bantu bange mami wange omulungi ennyo gwe nsinga okwagala, with my sisters and brothers, with my lovely daughter ne mikono gyange bonna abali muno ne ka best friend pange kenajja nako kalukiya mbagala nnyo. Okay. Kakati bana wetu programu yaffe wetugigadde olunaku luno olwaleero nga tugenda kubeera nga tubatuusaako abantu ab'enjawulo n'okufuna experience ez'enjawulo wano mu UAE abantu baleme kujja nga bagwa bugwe mu nsi gye batamanyi gye batategeera byakulya byakunywa so bw'ojja ng'omanyi banno kye bayiseemu oba naawe ofuna wootandikira program People and Places. Mbadde Johnson Sengendo okutuusaako programu eno era nga mbasaba mwenna mwekumire ku mukutu guno Tawira Radio Tawira TV era nja kubasaba nti bw'obeera ng'olina omulimu guli eyo tolina ngeri kijja kugira inbox nga Tawira Radio Tawira TV. Tulina abantu bangi nnyo betwogerezeganya nabo abasobola okubeera nga basobola okwetwalira omulimu ogwo
inbox Tawira TV tujja kubanga tusobola okujamba bannaffe okufuna emirimu egy'enjawulo ate ne ku groups ez'enjawulo eza bannayuganda wano mu UAE Abu Dhabi balina WhatsApp group ya Alaini waliwo Sharjah Dubai so tubeere nga tuyamba bannaffe abaze okunoonya emirimu tulabe nga tukyusa ensi yaffe mukumye ku Tawira Radio Tawira TV